Praise the Lord. Mukama favors-bwe. I want to welcome you Njagala okubaaniriza to the second service mu service yaffe ey'okubiri at the Kampala Bible Revelation Church. ku Kampala Bible Revelation Church. It's now online, Tuli ku mutimbagano kati. and your lives will never be the same again. Obulamu bwammwe tebujjasigala kyekimu. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ, Mbalamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu the Kristo. author and the finisher of our faith. Omutandisi era omumaliza w'okukkiriza kwaffe. This is the day the Lord has made. Luno lwe lunaku Mukama We are lwakoze. going to rejoice and be glad in it. Tujja tusanyukiramu tulujagulizeemu. Hallelujah. Hallelujah. This is our year Guno gwe mwaka of gwaffe our marvelous light, ogw'ekitangaala kye eky'ekitalo. and we shall see the light. Tugenda kulaba ekitangaala kye. You will see it today. Ojja kiraba leero. And we are in a new month, Tulina mwezi gwaffe mupya. a month of marvelous light of truth. Omwezi ogw'ekitangaala kye eky'ekitalo eky'amazima ge. And God's light is God's truth is shining. Era amazima ga Katonda gaaka. May it shine in your life Kagaake mu bulamu bwo. and bring a revolution Galeete enkyukakyuka in Jesus' name. mu linnya lya Yesu. Let's pray Katusabe as we prepare for the second service. nga tutegekera saavisi yaffe ey'okubiri. I want you to pray after me Njagala oddemu bw'oti. and say, Father, Ogambe nti Taata, I thank you. nkwebaza. I am ready for your word. Neetegekedde ekigambo kyo. Send your word Tuma ekigambo kyo that will heal me ekinamponya, and deliver me from destruction. kinandokola okuva mu I kuzikirira. welcome your word. Nyaniriza ekigambo kyo. I believe your word Nzikiriza ekigambo kyo. that will wipe my tears Kijja okusangula amaziga and gange. bring joy. Kireete essanyu. I thank you for your word. Nkwebaza olw'ekigambo kyo. It will not go back void. Tekiddayo nga kyereere. I thank you even for the Holy Spirit Nkwebaza olw'omwoyo omutukuvu. that will quicken your word. Anaayanguyako ekigambo kyo. In Jesus' name I've prayed. Mu linnya lya Yesu nsabye. And everybody say, Buli omu n'agamba atya? Amen, amen. Amiina, amiina. Hallelujah. Amiina. I want you to know that this month is special. Njagala okimanye nti guno omwezi gwa We njawulo, have never seen it. tetugulabangako. And God is about to do something we have never seen. Era Mukama agenda kukola It's the kyotalabangako. marvelous light of truth. Kitanga ky'amazima eky'ekitalo eky'amazima ge. And the key scripture is Psalms 43 verses 3. Ekyandikibwa kyaffe eky'omwezi kiri mu Zabbuli 43 It olulimi lwa says, kusatu. send out thy light and thy truth. Let them lead me. Let them bring me into thy holy hill and to thy tabernacle. Let them lead you. This light and truth that has come. Kino ekitangaala n'amazima ekize. It has come to overtake you, Kizze kikuyise, lead you, kikuluŋŋamye, bring you kikuleete to your dream, mu kirooto kyo. bring you Kikutuuse to the highest point of your life, mu katundu akasinga waggulu mu bulamu bwo. that you may testify of the Lord. Ojjulire Mukama. You will see his glory. Ogenda laba ekitiibwa kye In Jesus' name. mu linnya lya Yesu. Hallelujah. Amiina. I want to recap Kanteme vundike katono. what was preached the other Sunday. Ekyabulirwa Sabbiiti It was ewedde. about marvelous leading light. Ekitangaala eky'ekitalo ekiruŋŋamya. This light and truth has the ability to lead. Kino ekitangaala kirina obusobozi okuluŋŋamya. It led people in the Old Testament and Old and New Testament. Kyaluŋŋamya abantu mu ndagaano enkadde ne mu mpya. And the example they gave us was about Moses. Ekyokulabirako kyali kya Musa. He was looking after his father-in-law's sheep. Yali alunda endiga za ssezaala we. And that in our culture it is something of a low value. Omulimu Musa gwe yakola mu buwangwa waffe gwa wansi nnyo. But this light and truth, when it came, Naye ekitangaala n'amazima bwe byajja gy'ali it led him kyamuluŋŋamya and took him to another level. ne bimutuusa ku ddaala eddala. I see you going to another level. Nkulaba naawe ogenda ku ddala eddala. Moses went to the mountain of the Lord Musa yatuuka ku lusozi lwa Mukama and he saw what he had never seen. n'alaba by'atalabangako. The bush burning without being consumed. Ensiko nga ekutta omuliro naye nga teteggwaawo. Your issue Ensonga yeeyo will be dealt with. Mukama agenda gikolako. Hallelujah. Amiina. It will be dealt with. Egenda kukolwako. When he arrived there, Bwe yatuukayo eyo he saw something strange. n'alaba ekyenjawulo. You're also going to see something strange. Naawe ogenda kulaba ekyenjawulo. God talked to him Mukama yayogera naye and sent him. n'amutuma. God is going to send you. Mukama agenda kukutuma. However tired you are, Ne woba okooya otya he will send you ajja kukutuma. and you'll be a champion. Era ojja kuba naggwano In Jesus' name. mu linnya lya Yesu. And God also opened our eyes Era Mukama tubikkula amaaso in the New Testament mu ndagaano empya that Jesus removed the apostles nti Yesu yayawulawo abayigirizwa be and took them to
to the mountain. N'abaawula paka ku lusozi. They were in a crowd and he removed them. Yabajja mu kibinja ekinene n'abaawula. God wants you to know Mukama ayagala otegeere. this month is moving you from crowd. Omwezi guno akwagula ku bibinja. What happens to the crowd will not happen to you. Ekituuka ku bibinja tekijja kutuukako. He's taking you to his mountain Agenda kutwala ku lusozi lwe. and speak his secrets. Era akubikkulira ebyama. And you will hear them and you'll be amazed. Ojja biwulira, ojja You kwewuunya. will see his glory. Ogenda laba ekitiibwa kye In Jesus' name. mu linnya lya Yesu. Your marriage will never be the same. Obufumbo bwo tebugenda sigala kye kimu. Your life will never be the same. N'obulamu bwe butyo. Anything that has been at the crowd level, Buli kibadde mu kibinja it is going to another level. kigenda kuvaawo kigende ku ddala eriddako. God bless you. Mukama akwongeze. God has prepared. Olwaleero Mukama ategese, He has prepared a wonderful menu for you. ategese byakulya birungi byokka. Marvelous light of truth. Ekitangaala eky'ekitalo eky'amazima. When you hear truth, Bw'owulira amazima, there's a reason why the truth is there. waliwo ensonga lwaki amazima weegali. That means there's a lie also. Kitegeeza waliwo obulimba wali. So that's the counterfeit. Kyekicupuli. When there's a true money, there is false money. Bw'olabawo ssente entuufu wabaawo ez'ekicupuli. And when you hear light, Bw'owulira ekitangaala, there is a reason why it is there. wabaawo ensonga lwaki ekitangaala we There kiri. is darkness, Wabaawo ekizikiza. so that the light can deal with it. Ekitangaala kirwanyisa ekizikiza. The world we live in is dominated by two forces: Ensi gye tulimu efugibwa amaanyi ga mirundi ebiri. the truth and lie. Amaanyi g'amazima n'amaanyi g'obulimba. And the truth beats the lie, is above the lie. Era amazima gali waggulu wa bulimba. And the source of the truth is God. Era ensibuko y'amazima ye Katonda. Jesus brought this truth. Yesu yaleeta amazima gano. And the Bible tells us in John 14 verses 6, Era Bayibuli etugamba mu Yokaana 14:6 that Jesus said is the way and the truth and life. Yesu yagamba nze kkubo n'amazima n'obulamu. And no one goes to the Father except by me. Teri atuuka eri Kitange okujja ng'ayise mu The nze. truth is so powerful Amazima g'amaanyi nnyo that's able to take you to the Father. nti gasobola okukutwala eri Taata. It is so powerful G'amaanyi bwe to gatyo take you there. nti gakutuusa ewa Taata. Hallelujah. Haleluya. This same Jesus Yesu yennyini ono is not only the truth, si mazima kyokka. but the Bible tells us Ne Bayibuli etugamba is the light of the world. nti gwe musana gw'ensi. So if you're looking for light, Bw'oba onoonya musana, it is only in Jesus. guli mu Yesu. Hallelujah. Amiina. And whoever follows him Era buli amugoberera shall not walk in darkness. tajja kutambulira mu kizikiza. So this gives us an understanding Kino kituwa entegeera that Jesus is both light and truth. nti Yesu mazima ate kitangaala. Where there is truth, there is light. Buli wolaba amazima wabaawo ekitangaala. Where there is light, there is truth. Buli wolaba ekitangaala wabaawo amazima. Hallelujah. Haleluya. And also the Bible tells us Era Bayibuli etugamba in Proverbs 12 verses 19 ngero 12 olw'19 that the lips of the of truth shall be established forever, but the lying tongue is but for a moment. Meaning the truth is so powerful, it is established forever. ekitegeeza amazima g'amaanyi nnyo nti galubeerera. It is forever. Galubeerera. If there is any lie, Naye wabaawo obulimba bwonna it's there for a moment. bya kaseera buseera. So this is the time, Kano ke kaseera kati the truth to deal with every lie. amazima gakole ku buli bulimba. Every lie that is in your life. Buli bulimba obuli mu bulamu bwo. Sickness is a lie. Endwadde bulimba. Poverty is a lie. Obwavu bulimba. Premature death is a lie. Okufa ng'okyali bulimba. The truth is coming your way Amazima gajja gy'oli. to brush away every lie. Okwera buli bulimba In Jesus' name. mu linnya lya Yesu. Again, the Bible tells us Era Bayibuli etugamba the Lord is good. ti Mukama mulungi. His mercy endures forever. Ekisa kye kibeerera. And his truth endures all generations. N'amazima ge gabeerawo mirembe na mirembe. Meaning, is so good Kitegeeza mulungi nnyo that his truth nti amazima ge cannot get worn out. tegasobola kaddiwa. It can move from generation to generation Gasobola okuva ku mulembe guno ne gagenda mu mulala. until it has taken you to your goal, until it has taken to your dream. It cannot get worn out. Paka nga kutuusiza mu kirooto kyo oba ku bulamu bwo bwe wagenderera. That's why it has come to lead you. Kyegava gazze n'olwaleero gakuluŋŋamye. It has come to take you Gazze gakutwale. so that you may see what you have never seen, Olabe ky'otalabangako. so that you may hear what you have never handled. Owulire era okwate ku by'otakwatangako. God bless you. Mukama aba omukisa. And a lie Ate obulimba
The father of it is Satan. Tata w'obulimba ye Setaani. Is a murderer. Musi. And everything about it is temple. Na buli kike kya kaseera buseera. Whatever he talks is lie. Buli kyagamba bulimba. So you have to choose today. Kati salawo. Because those are two forces. Kubanga agamanyi ga mirundi ebiri. You cannot live by lie and you survive. Tosobola kubeera mu bulimba n'oba mulamu. You only need the truth. Weetaaga amazima And the gokka. truth shall set you free. Era amazima ago gajja kufuula. And the world we live in, n'ensi gye tulimu it lies in wickedness. egalamidde mu bubi. That one is 1 John 5:19. Ebbaluwa ya Yokaana esooka essula ya 5 akanyirika 19. It says the world in part B that the world lies in wickedness. Akatundu bakagamba nti ensi egalamidde mu bubi. Meaning there's a lot of evil, there's a lot of disaster, there's a lot of manipulation, everything is evil. Amakulu gaakyo obutabanguko bungi, obubenje bungi, n'okukuusakuusa kungi. COVID-19 is now global, is now a world pandemic. Katika n'akawuka akaliko olwaleero aka COVID kali mu nsi yonna. You cannot admire America. Tosobola kwegomba genda mu America. You cannot admire a rich man. Tosobola kwegomba bagagga. You cannot. Tosobola. Everything affects everybody. Buli kino kyakwata ku buli omu. But it only understands one thing. N'ekitegeera ekintu kimu kyokka ekintu ekyo. The light of truth. Ekitangaala eky'amazima. Hallelujah. Amina. Now how do you live in such a circumstance in a world that lies in wickedness? Obeerawo otya mu nsi ejjudde obulimba bwetyo. Amen. Amina. You need the light of truth. Weetaaga ekitangaala eky'amazima. And this light of truth offers benefits. Era ekitangaala kino eky'amazima kirina emiganyulo. Hallelujah. Amina. We want to look at it. Katukirabe. John 8 from 31 to 33. Yokaana essula ya 8 okuva kanyirika 31 paka 32. It opens our eyes. Kitubikkula amaaso. The light of truth. Ekitangaala What eky'amazima. does it offer? Kituwa ki? And Jesus said, Yesu n'agamba that's 31. Then said Jesus to those Jews which believed on him, if you continue in my word, then you are my disciples indeed. And 32, and you shall know the truth, and the truth shall make you free. Then 33, they answered him, we be Abraham's seed, and were never in bondage to any man. How says that we shall be made free? Hallelujah. Amina. This was a terrible statement. Eno kino ekigambo kyali kizibu nnyo. Jesus was talking to people who did not know bondage. Yesu yali ayogera n'abantu abatabeerako mu busibe. They are saying they are children of Abraham. Bagamba ffe tuli baana ba Ibulayimu. We are seed of Abraham. Tuli nsigo ya Ibulayimu. How can you say we are in bondage? Otugamba otya tutwaliko mu busibe? So you can be a pastor, Wandibanga oli musumba, you can be a businessman, wandibanga oli osuubula, you can be a believer, wandibanga oli namukkiriza, you can be whatever it is, kyonna ky'oli. but you are in bondage. Naye ng'oli mu busibe. And what is this kind of bondage? Busibe ki buno? Is the light of truth, Ge mazima, kyekitangaala ky'amazima. which is Jesus said, Yesu kyagamba, you shall know the truth, munaamanya and the amazima, truth shall set you free. n'amazima agajja bafuula The truth baddembe. that you know, Amazima g'omanyi that shall set you free. gajja kufuula waddembe. Hallelujah. Amina. What truth do you know Mazima ki g'omanyi wa Luganda concerning your marriage? ku bufumbo bwo? What truth do you know Mazima ki g'omanyi concerning your finances? ku by'ensimbi zo, Concerning your health? ku bulamu bwo? You need it. Ogeetaaga. Hallelujah. Amina. For you to be what you want to be. Gw'okubeera ky'oyagala okubeera. Because most people Abantu bangi sympathize with people, convicts at the prisons. basaasira bambi abali ku mmeera eruzira Because they are convicted. kubanga basalibwa omusango olw'obubbi And they are under key and lock. era babasibira eyo. They cannot get out. Tebasobola They are kuvaayo, confined. babasibira eyo. But the interesting part is, Kino kyekisanyusa nno as they are confined there, nga bali eyo mu they are busibe convicted there, babasalira they cannot come omusango out. tebayinza na kufuluma. They're not different from them. Waliwo atayokana nabo Because of the light of truth you don't have. kubanga tolina kitangala ky'amazima. Hallelujah. Amina. They are not enjoying in prison. Nabo tebanyumirwa kukomera, They are not enjoying your marriage. nawe tonyumirwa bufumbo, They are not enjoying in prison. tebanyumirwa kukomera, They are not enjoying divine health. nawe tonyumirwa bulamu They are butalwala, not enjoying moving freely. tebanyumirwa kutambula kyere, You are not comfortable in moving in a taxi. You think you'll die anytime. naawe tolina ddembe kutambulira mu takisi oyinza olowooza ojja fa mangu. So
He said, you shall know the truth. Kyava agamba onoomanya And the amazima truth shall set you free. n'amazima gajja kufuula wa The ddembe. truth you know Amazima g'omanyi sets you free. gakufuula wa ddembe. Hallelujah. Haleluya. Some people, they don't know the truth about building a house. Waliwo abatamanyi mazima ku bya kuzimba nnyumba. They think it is money that builds a house. Bo balowooza ssente ze zizimba ennyumba. And it's not money that builds a house. Kyokka ssente si ze zizimba ennyumba. So such a person is under bondage. Kati omuntu ng'oyo ali mu busibe naye. Money cannot build a house. Ssente tezisobola kuzimba It is nnyumba. God that builds a house. Katonda yazimba ennyumba. Hallelujah. Hallelujah. May your story change today. Olugero lwo kalukyuka Because the olwaleero. Bible, the truth says, Kubanga amazima gagamba except the Lord build the house, okujjako Mukama ng'azimba the one ennyumba. that build in vain. Abo abazimba bazimbira bwereere. Hallelujah. Amiina. Allow him to build your house. Mukkirize azimbe ennyumba ye. Money cannot build a house. Ssente tezisobola kuzimba It's God nnyumba. that builds a house. Katonda yazimba. Hallelujah. Some people are not enjoying their marriage. Waliwo abatanyumira bufumbo Some bwabwe. people are not enjoying their finances. Waliwo abatanyumira bya nsimbi. Some people are not enjoying plenty Waliwo abatanyumirwa muyiika. because they lack the light of truth. Kubanga tebalina musana gw'amazima. May you receive it today, Okifune ggwe leero that your lives may change forever. nti obulamu bwo bunaakyusibwa emirembe gyonna. Hallelujah. I Haleluya. just want to give an example Kankuwa ekyokulabirako. where people who are in bondage, Abantu abeera mu busibe when there was truth, nga waliwo amazima but they did not know the truth. naye tebaagamanya. May your eyes change today in Jesus' name. Bw'amaaso go gabikuke leero mu ddala Yesu. Gabikuke. This was in example Mark 9:31. Makko 9:31. Jesus was speaking to his disciples Yesu yayogera n'abayigirizwa be and said unto them, n'abagamba bino. the Son of Man will be delivered unto the hands of men, and they will kill him, and after killing him he shall rise the third day. Then 32 says, but this one understood not the saying. That was the truth, but they not understand. Yali abagamba amazima naye tebaagategeera. They even feared to ask him. Ne batya n'okumubuuza. So when Jesus died Yesu bwe yafa and rose again, n'azuukira, these people were in bondage. baali mu busibe They were afraid. nga batidde They didn't know what to do. nga tebamanyi kyakukola. But he had told them Naye yali he yabagamba would die and resurrect. ajja kufa azuukire. And he told them, Ate but yabagamba because they did not know the truth, naye kubanga tebaamanya mazima they were in bondage. baali mu busibe. Hallelujah. Amiina. Even when they went to the tomb, Naye baagenda ku ntaana ye, the angel they met, malayika gwe he baasangayo said, why are you seeking the living among the dead? yababuuza kiki ekibanoonyesa omulamu mu bafu. Some people are looking for money in Mulago. Waliwo abanoonya ssente e Mulago. Some people are, instead of going to the bank, you find them going to the well. Mu kifo ky'okgenda mu bbanka bagenda ku luzzi. May this story change in the name of Luno Jesus. olugero lukyuke mu linnya lya Yesu. Hallelujah. Amiina. Amen. Amiina. May it change forever. Lukyuke emirembe gyonna. Hallelujah. Amiina. Another good example I want to give you about David and Goliath. Ekyokulabako ekirala kya Dawudi na Goliaasi. This was a classic story. Luno olugero lwa njawulo nnyo. This war between Israelites and the Philistines. Olutalo wakati w'Abayisirayiri n'Abafirisuuti. That is in 1 Samuel 17. Samwiri ekisooka 17. You read it there. Ojja somayo naye kanfunzefunze. For 40 days there was a standstill. Okumala ennaku 40 buli omu ng'ayimiridde ludda lwe. I don't know whether you are at a standstill now. Simanyi naawe oba oyimiridde nga bikufunzizza kati. COVID-19, you are standstill financially. COVID-19 esente zoddemu mu nsago. You don't know where to go and you don't know what to do. Tomanyi wakudda oli awo osibiddwa wansi. Until the one who had the light of truth. Paka eyalina ekitangala ky'amazima bwe That yajja. is David. Oyo Dawudi When he came, bwe yajja. the game changed. Ebintu byakyuka. Hallelujah. Amiina. He didn't see Goliath as a giant. Teyalaba Goliaasi nga naggwano. He did not look at his spear. Teyatunuulira na ffumu He lye. did not look at his shield. Teyatunuulira na ngabo ye. He saw him as uncircumcised Philistine. Yamulaba ng'Omufirisuuti atali mukomole. Hallelujah. Hallelujah. That's what you are going to see your Ekyo enemy like. ky'ogenda okulaba omulabe wo kyafaanana. And that will bring a change in the game. Kigenda kukyusa olugero lwonna. Hallelujah. Hallelujah. The story tells us Olugero tugamba he killed the giant. yatta naggwano oyo. And that's what is going to happen. Kyekigenda okutuukako naawe. You are going to kill the giant. Ogenda kutta naggwano oyo. Hallelujah. Hallelujah. May God bless you. Mukama abe omukisa. This light of truth Amazima gano ag'ekitangaala gives us
gives us freedom gatuwa eddembe and also gives us direction. era gatuwa okulungamizibwa. Psalms 23 verses 3b, 26 verses 3b. Zabbuli 26 olwokusatu akatundu bba It says, agamba walking in thy truth. Walking in thy truth. okutambulira mazima go, Not walking by lies. n'okutatambulira mu bulimba. So when you walk in the truth, bw'otambulira mu mazima you have accepted the truth to lead you. oba okkiriza amazima gano gakuluŋŋamye. As the scripture for the month, Psalms 43:3 explained. ng'ekyandikibwa kyaffe eky'omwezi bwe kyogera Zabbuli 43 olwokusatu He said, send your light and truth. nti sindika amazima go n'ekitangaala kyo And he said, let it lead us. kabituluŋŋamye. It will lead you. bijja kukuluŋŋamya, It will bring you. bijja kukutuusa, It will direct you. bijja kutwala. So when you walk by the truth, bw'onootambula olw'amazima you have accepted the truth to lead you. ojja kuba okkiriza amazima gakuluŋŋamye, You have accepted to walk in light. ojja kuba okkiriza okutambulira mu kitangaala, Because Jesus is truth and light. kubanga Yesu ge mazima ate You kitangaala. will not be stranded. tojja You kulafuubana will bakolemwa, see where you are going. ojja kulaba gy'olaga, You will know where you are going. ojja kumanya gy'olaga. That's why the Bible says, Bayibuli kyeva the egamba path of the just is like a shining light nti ekkubo ly'omutuukirivu liringa omusana that shines more and more into a perfect day. ogweyongera ne gweyongera paka erifuuka ettuntu, You will step while another step. ogenda kulinnyawo talinnyangako. Hallelujah. Haleluya. So walking in the truth okutambulira mu mazima gives you direction. kijja kuwa ekkubo, It leads you kijja kuluŋŋamya and takes you era kijja kutwala to your dream, mu kirooto kyo, to your highest expectation in Jesus' name. mu ekyo ky'osinga obulungi okusuubira. Jesus put it nicely Yesu no yakiteekawo bulungi. in John 10:4. Yokaana 10:4 It says, agamba, and when this is Jesus as the shepherd, ono Yesu nga musumba and you are the sheep. nga ffe tuli ndiga. And when he putteth forth his own sheep, he goes before them. And the sheep follows him, for they knew his voice. Amen. Hallelujah. Haleluya. So you can see how the truth operates. Kati olaba engeri amazima gye gakolamu. Jesus goes ahead Yesu atukulembera, and you follow. gwe n'ogoberera. What is your marriage following? Obufumbo bwo bugoberera ki? What's your business following? Bizinensi yo egoberera ki? Because the Bible says Bayibuli egamba that the sheep know his voice. nti endiga zino zimanye eddoboozi lye, That is the light of truth. era kyekitangaala eky'amazima. Knowing his voice is knowing his truth. Okumanya eddoboozi lye kwe kumanya amazima ge. So as you follow him, Kati ng'omugoberera you are being directed. oluŋŋamizibwa. Hallelujah. Haleluya. When you follow him, bw'omugoberera you are directed. oba oluŋŋamizibwa You are being led. oba okulembeddwa, You are seeing where you are going, olaba gy'olaga, and your story will change in just a era moment. olugero lugenda kukyukira I ddala. see your marriage being directed. Ndaba obufumbo bwo nga I see buluŋŋamizibwa, your business being directed. ne bizinensi yo I ng'eruŋŋamizibwa, see your children being directed. n'abaana bo nga bakulembeddwa In Jesus' name, mu linnya lya Yesu. they will not walk in darkness, Tebajja kutambulira mu kizikiza, but they will walk in light. naye bajja kutambulira mu musana, And your story will change in Jesus' name. n'olugero lugenda kukyukira ddala mu linnya lya And this Yesu. light of truth Era amazima gano ag'ekitangaala doesn't only give us freedom, tegatuwa ddembe lyokka, doesn't only give us direction, tegatuwa kuluŋŋamizibwa kwokka, it gives us, it destroys, it has power to destroy the darkness of life. galina amaanyi okuzikiriza ekizikiza eky'obulimba. Hallelujah. Amiina. That's why John 1:5, Yokaana ebbaluwa Yokaana enjiri emu 5 it says, and the light shineth in darkness, and darkness comprehends not. Which means the only thing that can destroy darkness is light. amakulu gaakyo ekisobola okusaanyawo ekizikiza kitangaala. The only thing that understands darkness is light. Ekisobola okutegeera ekizikiza kitangaala kyokka. I want to give you an example. Kankuwa ekyokulabirako. That is in Matthew 4 from 1 to about 17. I will just summarize it. Matayo 4. It tells us that Jesus Tugamba nti Yesu was led by the Holy Spirit to the wilderness. yaluŋŋamizibwa omwoyo paka mu ddungu. He went and fasted N'agenda mu kusiiba 40 days and 40 nights. ennaku 40. And the devil came. Setaani n'ajja, And that's darkness ekyo kye kizikiza, because it's full of lies.
kubanga ajjudde bulimba He's a murderer. musi He came najja and told Jesus n'agamba Yesu at his weakest point. ng'anafuye I don't know at which weakest point I simanyi onafuye kwenkanawa but they came and got Jesus naye bajja ne batuukira Yesu when he had fasted and was hungered. yali enjala emuluma And they told him to make the bread, to make the stone become bread. n'amugamba kyusa amayinja gano gafuula emigaati. And Jesus said, Yesu n'amuddamu written, kyawandiikibwa that's light, kitangala kivuddeyo that man shall not live by bread alone, omuntu tabe mulamu but lwa by mmere every yokka word that proceeds out of the mouth of nina buli God. kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda. When darkness comes, Ekizikiza bwe kijja you get the light, osikayo you kitangaala get the word of God, osikayo kigambo kye and bombard the darkness, n'okuba ekizikiza and the ekyo darkness will flee. era kijja kudduka. Jesus was at his weakest point, Yesu ng'ali mu kaseera k'obunafu ennyo but he got the written word of God. naye yajja ekyawandiikibwa ekya Mukama, The truth he knew, amazima ge yali amanyi, and he destroyed darkness. n'asaanyaawo ekizikiza. And the Bible tells us Bayibuli etugamba that the devil tempted him 3 times. Setaani yamuka emirundi esatu. I don't know how many times Simanyi ggwe mirundi that emeka the darkness has come against you. ekizikiza bwe kikulumbye, But the 3rd time, naye ku gwokusatu the darkness flee. ekizikiza ne kimuviira. That sickness shall flee. Endwadde ejja kuviira. Jesus did not tire. Yesu teyakoowa, He kept saying, it's written. yasigala agamba kyawandiikibwa. Keep saying, it's written. Sigala ng'olugamba nti kyawandiikibwa. That darkness shall flee. Enzikiza ejja kudduka, That poverty shall flee. obwavu bujja kudduka, That pain shall flee. obulumi bujja kudduka. The light of truth Ekitangaala ky'amazima is an answer to darkness. kyakuddamu eri buli nzikiza, And you will have a testimony in Jesus' name. era ogenda kufuna obujulizi mu linnya lya The Yesu. light of truth Ekitangaala ky'amazima gives us freedom, kituwa eddembe, gives us direction, kituwa okuluŋŋamizibwa, and destroys darkness. era kizikiriza ekizikiza. Continue in the word. Weeyongere mu kigambo, Continue in the word. weeyongere mu kigambo. That's why Jesus said Yesu kyava yagamba to those who believed in him. eri abo abamukkiriza. So if you are a believer, Bw'oba oli mukkiriza don't say I believed enough. togamba nti nze nzikiriza ekimala, Don't say I'm a pastor. togamba nze ndi musumba, Don't say I've been born again 20 years. togamba nze mbadde mulokole emyaka Don't 2, say you're a bishop. togamba nze ndi bishop. He was talking to a believer. Yali ayogera He n'abakkiriza says, if you continue in my nti word, bwe muneeyongera mu kigambo you kyange shall be my disciple indeed. mujjako abayigirizwa bange And ddala, you shall know the truth. era munaategeera amazima, And the truth shall set you free. n'amazima ago gajja bafuula What baddembe. you know shall set you free. Ky'omanyi kijja kukufuula Continue in the baddembe. word. Weeyongere mu Don't kigambo, relax. tosuula nnanga. Hallelujah. Amiina. And your marriage will never be the same. N'obufumbo tebujjasiga kyekimu, And you'll have the testimony. ojja kuba n'obujulizi. God bless you. Mukama bw'omukisa In the name of Jesus. mu linnya lya Yesu. I want to pray for you. Njagala nkusabire. Hallelujah. Haleluya. Father, in the name of Jesus, Taata mu linnya lya Yesu, we thank you for the light and truth you have sent. tukwebaza olw'ekitanga n'amazima by'otumye, That is giving freedom to your people. ekiwa eddembe eri abantu, That's giving direction to your people. ekirungamya abantu bo, That's destroying every darkness in people's lives. ekizikiriza buli nzikiza mu bulamu That bwabwe. darkness, I cast it now in the name of Eyo Jesus. enzikiza ngikolimira mu linnya lya You Yesu. are being set free in the name of Jesus. Musumulwa mu linnya lya Yesu. I see your son being set free. Ndaba nga mutabani wasumululwa, I see your marriage being set free obufumbo bwe busumululwa in the name of mu Jesus. linnya lya Yesu. I see those opening of business. Ndaba nga enzigi za bizinesi zeggulawo, I see that house being completed this time ndaba around in the name of ennyumba eyo Jesus. ng'emalirizibwa guno omulundi gwokka. You have a testimony Olina obujulizi in Jesus' name. mu linnya lya The Yesu. Lord loves you. Mukama akwagala, Don't quit. tolivaamu. As Jesus did not quit 3 times. Nga Yesu yawanika mu mirundi esatu, Don't quit. naawe He towanika. was at the lowest point. Yali nga anafuye nnyo, But he kept releasing light. naye yasigala ng'asumula He kitangaala. kept releasing light. Sigala ng'osumula He kitangaala. kept releasing light against darkness. N'asumula ekitangaala era ekizikiza. That darkness shall flee. Enzikiza ejja kudduka. Your business shall be restored. Bizinensi ejja kudda bujja In Jesus' mu name. linnya lya Yesu. God bless you. Mukama b'omukisa. Hallelujah. Hallelujah. I want to give chance Kampa omukisa to those who have never given life to Jesus. eri yatalokokanga, I want you to put your hand up yimusa omukono gwo mu bbanga as a sign of surrender ng'akabonero k'okwewaayo. and say, Jesus, Gamba nti Yesu, I thank you. nkwebaza, You love me onjagala, and I believe era nzikiriza, and I want to confess era njatula that Jesus died nti Yesu yafa and rose again n'azuukira, and he seated at the right hand of the Father. atudde ku mukono gwa kitaffe ogwa ddyo. Is now Lord over my life. Kati Mukama eri obulamu bwange.
I believe it in Jesus' name. kikkiriza mu linnya lya Yesu. Lord, I thank you Yesu nkwebaza because I'm now a new creature kubanga kitonde kijja and my past is gone. era ebyedda byonna bigenze. I'm a new creature now. Ni kitonde kijja. Everything is new. Byonna bipya. I'm now born again. Kati ndi mulokole. I'm a child of God. Ndi mwana wa I Katonda. thank you, Lord. Kwebaza Taata. I now believe in the truth and light. Kati nzikiriza mu kitangaala n'amazima. And my story has changed. N'olugero lwange lukyuse. In Jesus' name I pray. Mu linnya lya Yesu nsabye. And everybody say, Buli omu n'agamba atya? Hallelujah. Amiina. I want to conclude Kamalirize bwe nti with sharing his goodness. tugawane obulungi bwe. Hallelujah. Amiina. Surely, Mazima obulungi n'ekisa tebireme nga genda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange nange natulanga ennyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku ennyingi mu mirembe n'ekitangala kye eky'ekitalo n'emirembe n'ekitangala kye eky'ekitalo ogusembayo n'emirembe n'ekitangala kye eky'ekitalo. Mukama ab'omukisa. amen. And Amen. everybody say, Buli omu n'agamba atya? amen. Thank you so much.